kitaga kubuyambi bomwana. Chichi, waliwo buzibu. Webuli ate bunene. Buzibu ki? Omusajja tuli myaka gyejimu. Tuli myaka gyejimu, naye era ekyo tekigasa. Kubanga era simwagala. Mbeerayo naye lwa nnaku, simwagala. Nisha, neegulowooza ndi musanyufu okusasula ennyumba gy'osulamu, nga tosulamu n'abantu abalala. Tikyetaaga kufuna musirikale. Nze kennyini, sobola okwefula omusirikale ne tugenda tumukwata. Ng'ani akwegayirira? Nze nkwegayirire. Bwe wali onkwana, nakwegayirira oba wajja wekka. Nga mwana wani gw'osimbirako amaanyi. Anti ogambye olina amaanyi, kati kozesa amaanyi oggulewo. Okubidde feeke ddoola. Obadde ogamba ki? Ndi mukubo ndijja. Bw'oba oyagala okufuna ssente mu basajja, naye okubanga weefaako ng'olabika bulungi, ng'osikiriza. By the way, onansonyiwa nzize mu kulandaga. Maama, entegu yafumita ejjembe mu kifuba. Ali atya? Olina omukisa. Ssente ze wansindikira zaalimu omukisa bambi. Era olwazisindika bwenti mu ddwaliro ne bamujjanjabirawo. Akyali bulungi. Bamusiibudde? Tebannaba musiibula naye ajja kubeera bulungi. Mukama yeebale. Nedda, si Mukama. Ate? Gwe. Naye era Mukama yayita mu nze n'amuyamba. By the way, ofisa wange, olina pulaani ki? Pulaani? Ekwata ku ki? Ku nze naawe. Actually, kibuuzo kirungi ekyo. Pulaani gye nnina yakufuula mukyala wange. Nkuwase, tutandika okubeera ffenna, ne wano nkuggyewo. Ekyo kifu. Era kati ntandise okubuusabuusa obwofiisa bwo. Lwaki? Tulaba nti kati twetaaga obudde okulaba oba nze mukyala w'ebirooto byo oba nga gwe omusajja w'ebirooto byange. Naye kati ate gwe obamye wenna. Tibweraliikirira. Okunoonyereza nakukola dda. Era ne nkizuula nti gwe omukyala ow'ebirooto byange. Tekikweraliikiriza. Naye ate nze mbadde sinakukakasa. Kati kiki kye weetaaga nkole era kigenda twala bbanga ki okulaba nti onkakasa? Kinasinziira engeri gy'onfaako n'engeri gy'ondabiriramu n'obudde. Ndaba oba nnaakugoba oba nnaakusigaza. Onkutudde enkizi. Kwanze bulijjo mmanyi tweyagala. Ebyawa. Hello? Kalolo, ontegedde? Kakati nonya Leila, simulaba. Omunda biddeko? Ewa. Okakasa? Kale kanje. Naye kakati, wagambye okufaako, okuwa obudde, okulabirira. Kati tolina bbanga ggere ggwe ly'oyinza kumpa. Ndowooza kale kye nsobola okwanuza tusooke tuyingire mu nju. Nina bye njagala okunoonyerezaako nkakase, bikoleko ripooti. Obwo obudde obw'okuwa okunoonyereza mbulina. Ofisa kuli simunaze. Nyabu, kawansi. Kachini! Kurukuru! I said close! Honest. Chichi. Ate chichi. No. Ayo kuwa lele bintu vila mchimie. Bero mutwara. Sorry. Bintu ya vimpa. Lakubwa nebilo kujo kutegeza ako. Kari na umudawa. Bintu umulimu wa gungu wasa, nemanyo gungu wasiza. Atena awe no chitegera. Mulibide medemu. Mukazi olinga akyamwaga. Eki? Olinga akyamubanja. Ate ebintu babikuwadde. Tongambye. Mugambye sorry. Ate naye toba kuba mukwano gwange. Nze mbadde nkuteekayo. Saagala byakunzanyisa zanyisa. Okummanyiro.
Mune bobo gumpa de gumpe manye nti ogumpa asiza. Bivemu. Ate nyabo. Owonyi. Toba kubanti ebintu wabitwala yo. Lero badoge na kukisasulira. Kangende nkwata abalata. Kedora, stati muganda wa. Chichi, tocha kuata bantu mungalu. Nene bizeo biyang. Pisi buchi. Amekona jinuma. Ata china buzi bunerefti abuza. Wabola kubanga changalo. Tuche sanyuwe. Anyway, ata china buzi kubangira. Nebe wandi nkutemu, sandi funye musala. Ata china chachinyongira konyi. Nainisha, lwacho gendo gamba abantu nti bedu za amazzi wano na masanyalazi neno nyumba tigwa bisasula. Ani abikugamba? Amungambe kati ani abikubulide? Ani abikugambe ubijeyo? Kabichira macha kuwakana, ekyo tukiveeko. Nyenye passport yange era jimbe. Teriwo. Eriwa. Teriwa mama supa. Ba passport yange tayina magulu wa masupa yatuka yeti. Abadde tubanja wikseza, bili nga tetumuwa seta tinga tujja yebi. Kati nange nakwata passport yo nejisengayo ng'omusingo nampa ebintu. Abanja sente mmeka? Atubanja emitwalo muyinda. Ezo sente zonna zaaki? Nkugambye za wiikisi ebbiri ze tumaze nga tujja ebintu nga tetumusasula. Kati genda y'omuwe sente nza kuwe passport yange. Ze sirina sente mpozi nga gwa zimpa. Kati mwajjayo byaki nga temulina sente? Twandisibye enjala olw'okuba nga tetulina sente. Naye nisha, sente kanzikuwe neegenda yo kacyojeyo passport yange. Tondagira, oba toyagala kumpa sente zo bireke. Bireke oyinza olowooza aza ayagala sente zo, nenze saagala sente zo. Gw'oba owulira toyagala kumpa bireke. Kale, kanzikuwe ogendeyo. Siku atamungalo zaba rade babi genge. Leila nkusabye bintu bingi n'ogano bimpa. N'ekyoku nkwatako mungalo. Nyamba, nange ngumira okwo. Manya nti Leila wankwatako mungalo. Okukwata mungalo ky'oyagala? Ky'enjagala. Tewali buzibu ekyo ky'onkisobola. Ky'ogenda okukola. Genda okwate muzaba ewamu. Leila ngenda kola ekintu. Nawe kikulume. Ekiki? Ngenda kuwandiika akabaluwa. Akalaga nti Leila wagana okunjagala ero yindi. Nkateeke mu nsawo. Bwe nkateeka mu nsawo, nyambuke kalina waggulu kukuleese emanya. Ngwe, mpe. Abakungu bazi bajje bagende okunkebera basangemu akabaluwa. Bakasome. Nzinze, Peke Dola, Nesse, lwakuba Leila yagana okunjagala. Leila nnumye. Ebyo byonna byonna nga biri ku TV, naawe gy'oli y'onnswale. Ekyo kyennyini ky'oba okola, nze nswale. Genda obuuke, weesuule wansi ofe. Bagenda kujja bakwate nze omulamu, bantwale banziike. Omulambo gwo guyimukewo, gugende mu lumbe lwange gulye ne piraawo, osigale nga weeyagala. Leila, lwaki onnumya? Sinza kulumya, butamanya kirasi yo kyekikulumya. Leila, obwe tunaduka. Chris, omuntu ogenda letseri, obatuuseki. Nazedda, obwe da wendi wano. Ate nisha yingidde munda nakuleka wano wabweru.
Ah, genze kuita passport yange. Ludo. Mwe kuduka jimwe ulebi. Na ye mbela zo mkwano kwa mwene nisha. Nze zanso mbela sisi tegeri la kotela. Nange kenyini, zani mwoku tegeri. Na ito zitegeri. Nze mune uonyisa. Hello, Jaja Mandwa. Omuwala mulabye, nela aganyo kunkwa tamungalo. Katingena kola antia, kuba yo muwala mwagala. Kaya Jaja. Ye Jaja. Olaba, ebintu ebimu onokwefula omusiru, ne wefula tabira ba. Ejo chikutusa kubuwanguzi. Nze chenjagala kiri ekintu echa. Chimu. Echichi choyagala. Chichi choyagala. Chingambe chichi. Njagala kudai wabawa. Ah, gende wabawa kati. Gende. Nyabo. Njagala omulundi guno gwe gubo omulundi gwo gusoka era omulundi gwo gusemba okwesembereza Chris. Kendi kusanga omulundi omulala. Njia kukubo oluji. Ne mama wajari, enjo kazi musali mbienda. Na inisha, uwachi weisa wajari? Aa, kati chichiche neisiza mwao, okukume change. Neisiza aji. Kale, tubileke, papa spoti ya ngeze mbewani. Mama supatari iyo. Iji, omutari iyo, kalashi okumiyo wanene. Wandisigadeo na umulina na kwa papa spoti ya nge. Sebe chechundu changu nyo, kati gwele ila imuka. Ogendo, ogeno mulinde, paka ragendo kuma uwa, akwe pasipoti yona jituwale. Kale, ata sende mtuwalo msamu jwa. Tuwa ya sama, mkugami gendo letebi mpubi mpubi. Gewe te pasipoti yona. Kati ade sende ze mkuwade zo kuwa mama supeza pasipoti, kato zimuwane. Mama supa msindi kide sende ze kusimu. Iye, umre na kuwa pasipoti. Lwacho msindi kide sende kusimu. Kati nzo kumusindi kide sende ze kusimu ye, ye chumugana ye kumpa pasipoti. Kale. Simanyi nkolaga naye amwina mama super. Gwegera je kutumie nawe. Gendo olete passporti. Hey. Nawe ntunulira. Chuko ntunulire. Nawe tunule no gendi. Tunulira ako kali kwa. Nawe chuko ntunulire ko nawe. Nawe ntunulira ako chuko. Hello? Na yene wajaja mandwa jo wantu ala mutufu. Kubali ne bintu byansabye nga byewunyisa. Ansabye bere ly'enkoko. Nansaba wanu lita ya maziga gw'omusota. Nansaba nina baana wa munyera atanaba kuzaalako. Nangamba nfune olugoye ngende nonye emisota nga gyegasa ebiri njibike male mutwalira olugoye olwo. Gutolanga byewuunyisa. Naye gwe yali akukoleddeko n'ofuna ky'oyagala. Nze mbadde ntidde naye kati gwangumizza. Kati aŋŋambye webiba binnemye okufuna nkwate emitwalo ana njimutwalire ye abinfunire. Ekitegeeza muwe ssente. Okay, kangene ntunde obukoko bwange nsobole okuba nga nfuna ssente ezo nzimutwalira. Kaye sewo. Webale kunsabira naguze TV y'omukisenge. Waguze yaki nga toyina y'omuddiiro? Se TV y'omukisenge nyumira nnyo okusinga ey'omuddiiro. Zindaba tiwali njawulo kubanga zonna zirega kyano zeezimu. Ey'omukisenge ebeera clear nnyo. Etya? Anti mukisenge mubeeramu enzikiza. Ate TV yonna kasita ogirabira mu nzikiza ebeera clear. Zindaba byebimu. Gwe jangu tugende mu kisenge ojja kulaba enjawulo. Ojja tugende ogirabe. Sagala kula TV sawazo. Naye lwaki weesanga omusajja yamala ebbanga ng'ayota omuliro ng'ate agootera mu mpale nnyimpi? Ebyo byonna byonna by'oyogera nze sibiwulira. Njagala ekintu eki? Passport yange. Nno naawe walemera ku passport, buli kadde passport.
passport yefuse passport kale wobo ojagala nyo jantu gene mu kisenge njiku gino jero jinsanze wan eri mu kisenge jantu gene njiku na yati wagane di passport eri wa ma super yo bade chinkugambye eri eno ewa mu kisenge Kalolo, kakati wengoko kwa gamba ukundete langa tatuka. Iji, okumwa kasambu si nyingi. Kakati ya gaba meka. Ogumwe satu motono. Tasa wakola gumu chitundu. Kale, mugamba jia. Kuba netaga sente, nine chizibwe chitalinda. Kale, kaiba mbya yangu weko. Kai sewe. Leila waze doba wakatuka. Nakatuka. Passport yeri. Nze ninze mama supanga tako maone mvayo. Na. Kati lwacho ovude ngatanadi. Gwe mwenyini wangamba. Wontume wantu sina kurai. Nza yakutumye bakulisiye yakutumye. Gwe mwenyini gwe yantu. Passport yango bayije. Ah ah. Wamabireke. Anga lwacho ababireka. Passport yojifunye. Nze nkoye. Okoye. Leka. Ah, banaki. Odanga mno nepakira ko mbwaggo. Nyabo, bwembanga ninabye nkugambye nga tuli babiri. Nadalanga bikwatagana ne sente. Tobyogera ngako nga waliwo ebintu okusaka. Ate kityo njogeddeko nga waliwo omu. Ate tobadde wano ng'oyasama nga Chris wali mbompane emitwalo musanvu. Mbadde simanyi nti sente za biru za wano zakyama. Gwe nno nyabo siru walanga oli kampe n'ozo omusanvu gwange. Laba, nagambye fake dollar ina sente ajja zikuwa kati tazikuwadde. Ani agambye nti fake dollar yazimpadde. Maama ani azikuwadde. Peke dola ya zimbati. Kati obadde ya samachi. Mama wanga alibubi nyo. Tuzi nakubuza. Nungamba nti alibulungi era agenda kutereera. Yali ateredde. Aha. Ne gulombo esaza badenga bbiri au bbiri ezekirawo. Mbwe ekinyonyi kyayingidde mu ddwaliro ekinene bwe kiti naye nga kyagala okwefaananizaamu akawundo. Ekinyonyi nga kirina amaaso gaaka. Ne kiyingira ne kibojja mama wange eddookooli. Brother wange amujjanjaba yabadde akyali mu mutaasa naye era ne kimubojja eriiso ne kigenda nalyo. Ndowooza kati tugendeyo. Oli musawo. Nedda. Kati gogenda yokolaji. Kati nkole ntya. Funira emitwala abiri. Tugende bamukyuse eddwaliro bamutwalire mu ddwaliro eriri safe. Mazima lekinyo nkiyingira batya mu ddwaliro. Ono oli mutuufu. Kubanga nange
Edwali lady anaye. Kale, katika ngende kwa ATM machine, sente ezo nzijayo nzikuletet. Eche mkadi ojina uwanu. Njirina. Gweja kuluwayo, gweja kuluwayo gwejimpe, umpene pini kodi ngende nzijayo. Anti katigula ba? Obongobu tebuli wamu kati, eh? Totele dembu ngo kati, wainza nafune ya accident. Nenze katika ngende nyangu wenji, nzifune, kuletele mangu mangu. Neyo lete la dale mituwala avili mwe itano, ninye special.